Kwaniriza nnyo gwe atulaba ku Star TV emyenyi y'eggwanga no yatulaba ku okuyitibwa online ku YouTube webale nnyo okubanga otwegasseko olunaku olwaleero katusuubire nti Mukama akukuumye bulungi nga naffe bw'atukuumye eno gye tuli. Tumwebaza nnyo okubanga atwagadde ekyensusu n'atuwa omukka ogussa buli lunaku n'ata switchinga off switch eyo n'osigala nga okeesa ng'ossa buli ssaawa yonna yonna ekuyitako teweerabiranga kumwebaza oyo Katonda yatutonda. Nze Anyango Hilda Mbabaali okuleetera puroguramu eno olunaku olwaleero nga tuleese omukyalo ow'enjawulo obubulizi w'enjiri byonna tugenda bba nga tubitegeera nga tusobola kuttotolera byonna byonna nga tetunnaba kwogera naye omutegeere okuva mu buto bwe paka olunaku olwaleero. Nze neesunze nnyo okumumanya kansuubire naawe atulaba bwesunze okumumanya. Tukwaniriza nnyo buuza ko yatulaba. Mbalamusiza nnyo mwenna abatulaba mwebali kubeera nga mutadde ku Star TV. Amannya gange Sarah Bunjo, mpeereza wansi w'obuweereza bwa Christian Restoration Ministries International mu kibuga, tuli wano mu kibuga e Bombo, the City of the Lord. Manyi ffe eno bwe mujja eno tuba mu kibuga, I mean yes, naye eri e Kampala kyalo, so kati bweza buffe buli mu kibuga Bombo, the City of the Lord. That's where Mambisokolindeko eri e Kampala kyalo wane Bombo kibuga. Why do you say so? Lwaki ogamba bw'otyo? Lwaki njogera bwentyo? First of all, kati nakimpanga a prophetic word kubanga bwe twajja eno buli omu yatandisa kukikiza nno tuzze Bombo, agamba what pamoja bageze kukola church Bombo, ministry giteeka Bombo, nga buli muntu atasobola kukkiriza kuba tosobola kubanga obadde eri n'ogamba nti ate eno gy'otadde buli kimu. Exactly. Kati twajja eno ng'abantu bonna nga butuufu tosobola nagamba nti kiki. So kati prophetically ne tutandika okwogera ne bagamba okukyusa mindset yaabwe nti this is not a village, kino si kyalo, kino kibuga. Ate ne Mukama erinnya lyali atuwadde ery'ekifo kino natuga nti genda kukola ekibuga kifo nga bakita Praise Park, the City of the Lord. Era abantu bayitawo Praise Park, the City of the Lord. Kijja kuba nga kiyitibwa ekibuga kya Mukama. So it was there in the making, wadde mu maaso ga twalinga tulaba ng'ekyalo naye nga kibuga. So ne tutandika okuprofesayinga this is a city, but right now today it's a city. Bw'ojja mu Bombo tosobola butategeera wano, especially ekiro wona wabeera waakamata olabira ddala ekibuga ekyetadde ekiwedde emirembe. So ye Katonda kye yassaawo, so kibuga kya Mukama. Kati ne tulaba nti kuba abantu bagamba nga tugenda mu kyalo fe ne tugamba nedda, era omuntu wano mu kyaki wano nomala omugamba nti nno kino kyalo osaana okukwata emigo okukuba kubanga ffe tumanyi tuli mu kibuga. Kibuga Bombo, yes. Kyalo e Kampala. Kyalo e Kampala. Twandiyagadde omumanya Mami Sarah yani akulidde wa mwana wa kumeka? Okay. Njabo nnyonnyonnyodde nti Sarah Bunjo, maybe Bunjo lya mwami wange naye nga amannya gange balinga nali Sarah Nanyanzi. Omwami wange lero yali agalira ddala ondifiisa nga tayagala ddala ngagamba naye lino lwaki okyali eyita nanawo nnyo nga nditeekako ku mannya gange n'agamba dijjeeko obeere just Bunjo, naye nga nze nabadde Sarah Victor Bunjo Nanyanzi. Victor lwaki? Victor eryo nalituuma nzikiririza mu bunnabbi kubanga Katonda yayogera nekibeera, so nzikiririza nnyo mu bunnabbi kati okwogera positively. So Victor yajja nti nali n'embeera gye mpitamu etaali nnyangu nga embeera mpaka nali kwegamba ddungu lyali ddungu. So neŋŋamba nti Ibrahim bwe yali akyali Ibrahim, Katonda bwe yali anaatera okumuma nga agenda okumuwa omwana, yajja n'asooka n'akyusa erinnya lye prophetically n'amugamba kati okyali Ibrahim, banakuyitanga Abraham, father of nations. So ne Sarah yali akyali Sarai n'amukyusa erinnya nga nti tewadde tonnaba kuzaala
naye erinnya lyo likyuse batebajja kuyita Sarai banakuyitanga Sarah maama wa mawanga kati meaning nti no mbuli lwe bayitanga nti Ibrahimu kyayongera okukkiriza kwe n'endaba ye okweraba nti si mugumba naye agenda okuzaala omwana banga bamuyitanga ani taata wa mawanga so nange mu kiseera ekyo kwe kweyita Victor nti Victor ndi muwanguzi embeera zonna wadde nali nzirimu the more I called myself Victor nga neraba nga ndi muwanguzi so that's how I got that name tewali yalimpa naye mwe mutukuvu yalimpa mu mbeera yali gye nali mpitamu so that was a prophetic name. Wakulira mu family nga ndokole? Kakati banzaala taata wange yanzaala akyali muto nnyo era neewuunya because nga bambuulira baŋŋamba nti taata wange yanzaala alina emyaka 18. He was very young. Nze nga mwana wange ku myaka 18 okungamba nti ali mu relationship really kinneewuunyisa mu nsi tekyewuunyisa naye kati nze mu bulokole kinneewuunyisa manga ndaba akyali muto nnyo akyasoma exactly kati emyaka 18 nga he was really very young no wonder lwaki nayita mu bye nayitamu manga yali akyali mwana muto nnyo myaka 18 tategeera kyakola yali akyasoma n'okusoma by the way kubanga bangamba nti awo ndoza babo yamala okufunisa mamange oluto I don't know nafuna scholarship ogenda e Germany okusoma kati mamange we yanzaala at 9 months nsabali what bategera I don't know what happened ne ntegereyo story jjajja wange agingamba natwalira nansulira bajjajja bange ku myezi 9 kati ku 9 months okwo saddamu kulaba mama wange era nakulu jjajja nabera ne jjajja kati tata bwe yakoma ondoozi oba okusoma jjajja azaala taata kati wa taata nga nabo ngambye nti at that age I was the first born then ate ne wa jjajja nze nali first muzzukulu so baali banneesunga nnyo ndooza baali bafuna ebizibu byabwe abaana bano ne bawulira nti azaddeyo omwana kati ndooza ne maama nga bimutabudde natwala n'abansuulira ekyo kye nakulampulira nga banga yakusulawo nga oli wa myezi 9 yakusulawo mukazi n'asulawo omwana nga myezi 9 so nakulampulira ekyo kati bwansuula ewa bajjajja bange ku 9 months netandika simanya obiddawo of course nga baby naye story kati eno ngiwulira nga bagiŋŋamba nti taata ye naafuna omukyala bwe yakoma ondoozi okusoma naafuna omukyala ye naye omukyala yali mukulu nnyo okumusinga almost nga asinga ne jjajja wange that's jjajja mukyala nga amusinga so namuzaalamu ndoozi omwana naye alabika baali age ekira kyekimu kubanga I think me and my sister nzirako tuli difference ya myezi kati ondoozi aba yabaagalira omu awo I don't know naye anyway kyemanyi kyekyo nti kati taata bwakomawo nga noli omukyala ndoozi azadde omwana naye omukyala nga ayagala abeere n'omulenzi we ngamba ye omwana gw'olina omwana muleete kati bajja okunzijjayo ewa jjajja mu kyalo nga ntuuse ndoozi emyaka egy'okusoma okugenda mu nasary awo emyaka 5 awo 4 simanyi kati ne banzijjayo ewa jjajja nibandeeta nembeera n'omukyalo ono step mother naye tebyali byangu ne step mother oyo nabonabona nnyo in that age at least mbeera nzijjukira ofunira erinnya lya Victor lyaddaali ebyo byakati sidda nnyo later bya later naye kati awo nkubona munakuba nali simanyi Yesu saali mulokole bazadde bange tebali balokole jjajja yali talina kyonna kyakkiririzaamu yali mukristaayo yali mukristaayo jjajja wange yali baali bakristaayo abantu abaprotestant baali baprotestant nene wa step gye wagende waddadinga nabo bakristaayo kati taata wange alabika yali akahabitinga n'omukyalo ono kubanga ennyumba yali amaka gaali ga mukyala taata yagenda n'abeera n'omuvubuka kati n'agenda n'abeera n'omukazi n'omukyala mu nnyumba ye mba omukyalo yalina n'abaana abakulu ddala abaana abakulu era bali beegi ya taata wange n'okumusinga so kakati awo ne bandeeta ne tubeera mu nnyumba eyo ne tubeera n'omukyalo then I started another life ndooza naye nga life yali mbi nnyo ng'omwana omuto kaga nabonaabona nnyo bulungi nakibonaabona n'enkinyonyoka ekyabategeeza okwanda okwera ku step mother nakinyonyoka although nali muto manyi abaana abato
baba registeringa kale oyinza okuloza nti tebabifaako nnyo kubanga register kuba batamanyi life ndooza ndaloba kiki naye era abajjanga nga bagamba omwana nga mubonyabonya nnyo omwana nga mubonyabonya nnyo byenzijukiramu bye nali nga ntegeera nti baŋŋamba nga olina omutwe munene nina omutwe munene wamma nti am like a dwarf ndi nakalanga kyekyali ekigambo ekikugamba oyinza okukitebeereza abaana bali abakulu nabo bonna kugamba buli omu tanjagala oba bali tebanjagala don't know era ndoza bali tebanjagala naye nga buli omu avuma nze oli kasiru totegeera oli kakopika wano. One thing I remember tata yajjako ate nno naye yalitabirawo ewe wa maama awo yalitabirawo naye yajjanga n'akyala kati nkujjaawe wa maama kyokka bambi omukyalo oyo era mukama amuwa omukisa kubanga omulenzi naye kan imagine yamutwala n'amusuulira omwana we kuba yansuulawo n'andekawo naye ne yeeyongera eba n'alaga basimanyi yali abeera anyway simanyi naye kati nga bampita nga taata bwajja gamba gwe jangu wano what's your name ngebe bagamba abaana biki nga what's your name nga sibitegeera kuba nali simanyi luzungu n'essomero lyengenze nga nalyo siddungi. I think it was a nursery school yali awo Auntie Mary ndowooza teyali B kutoka teryali B byayononeka luvannyuma bali bakyali mulaavu era nga noono omukyala alina okulabaga omwami nti munange omwana mufaako nnyo biki so naye kati embadde nkulesa nti omutata yambuuza gwani nengamba nze Sarah Nanyanzi akakopi ka wano kubanga bali bantuma akakopi ka wano nga manyi nti nno linnya lyange namboogera nagamba tokiddangamu akakopi ka wano bibitegeeza ki nemugamba erinnya lyange nze akakopi ka wano anyway mutwe galabi bantuma mutwe galabi nti nyo omutwe munene nnyo omutwe galabi akakopi ka wano nga ndooza amanya gange nimbonabona kati taata ye kyeyakolanga bambi yalinga ayagala bakyala bangi yalinga ayagala bakyala bangi kati nga bwagenda nga wana neerabirayo ngaalirabagamba bannanga omwana bamulese basenga olusi ne bajja ne banambulako omwana bamulese naye kyenzijukira nti nasulanga ku kutiya bwe bwali obuliri bwange ekutiya gwogimanyi oli mwana mutonyi ekutiya ogimanyi ekutiya kakati ekutiya edda bazitulangako ng'omukeeka bazifulanga omukeeka nga bazitulako kati bwe balinga obuliri bwange emisana babeera bagituddeko akawungeezi ekiro nengenda nenkola kinene baka ne mami wange oyo maama yalina ekitanda nga asula ku mifaliso ebiri kati nga kwasula n'omwana we kati nze nga nsulawo besides the bed ne kutiya yange era olugoye lwe lwasibamu nga lwenebikanga bye byalinga obuliri bwange so nga naye nga nze sikiraba nga teera sikifaako kyannuma mukulu nga ntegedde nti witi mne lwaki dalinga nsula bwentyo banzijukira lumwe kutiya kuba balinanga ogituulako bakole emirimu gyabwe biki kati lumundoza nagyerabira ebweru omanyi wabeerawo incident zoterabira mu bulamu bwo nga ddala mu butuufu zaali taafu kati mukwerabira ekutiya wabweru ennyumba yona yakwata bwe batuuka okwebaka nze nga sina we nneebaka kati netandika ndozera ng'omwana muto kati okanula kyamaaso biki kutiya eruwe wange kutiya nagirese bweru bannange ngebwe lwakutinzikisa ssaawa 5 bagamba fuluma genda oleete kutiya genda ogyemanga obuliri bwo tolina amagezi obuliri omanyi kwosula biki nenfuluma nengenazi ebweru nga ntyayo naye mukama yanyamba kutiya nengenda nenjijjayo kutiya bwe nagireeta bannange ng'erimu ekisaanyi oluza neebaka nasula ntudde bwenti kubanga we nagiteeka nga walingawo edda bazitanga oddrop naye nga waddrop naye nga bazita oddrop kati ku oddrop okwo nga ndeke kutiya yange neyaka nasula nesigame ku waddrop bwenti nga sisobola kwebaka paka obudde ku makya kubanga nga manyi nti bonabona wajjudde ebisaani kati awo mu kiseera ekyo maze nasari manta nali mugezi nyera nebaza Katonda nti nno saasoma tukawala kwasinga natukala nasimanya kyenandibadde amagezi gali mangi bansala simanyi nti nandisobodde okuweereza Katonda nandibadde omanya abantu abagezi olusiba reasoninga n'ekigambo kya Katonda ne bakirizoninga kugamba I think zasanduze waliwo endiri singa nali ng'amagezi ago geeyongedde nnyo kakati ne bagamba batwale mu kusoma ne muganda nange netukola interview nzijukira twagenda e Namagonga twagenda e Nabbingo netukola n'endejje
kati naye abantu abakulu babeera boogera nga tumanyi nti abaana abato bawulira kati mwemuba munyumya emboozi zammwe naye kankubulire omwana bw'abanga ategeera aba awulira oyinza okulaba nga azalya ebintu bye naye aba awulira kati bwe baatuulanga nabbingo lyali ddungi nnyo n'amagunga nga nalyo ddungi nnyo kakati kwaga 3 nempulira nga bagamba nga lwaki tumutwala eyo wadde nali mpise bulungi bagamba bantwale endejje n'alinya Lwantale so kati ne bantwala endejje mu kisulo okutandika P1 nakola interview zonna naziyita bulungi nga bwe nkugaa nti nali mugezi naye bwe bantwala endejje bansuulayo like they dumped me there bansuula ne banneerabira tukuwonye nga tewali ajja kunkyala ate oludaddi ye akola emirimu gye gyokola n'abakyala abangi kakati ndoza maama bambi ye step mother nga akaluubirizibwa ngera entalo bwe zibabeeramu abantu abakulu bisatu ne zisamukira abaana abato kati endejje eyo ne bansuulayo bannange nga nze gwe batakyalira bwe batutuuka okuwumula banneerabirayo ku ssomero nasomayo P1 ne P2 ndoza P2 bwe nakisomako nga ttaamu emu lumu nzijukira senga wange yajja n'andaba it was a surprise bannaye nasanyuka nnyo yekka mulundi gumu nzijuyagalako okujja okundaba kati mu kuwumula kuno second term ndoza mbaze first term ya P2 sente ne zibanga zikoze ekitata talesewo school fees sasa asobola kuddayo kati bwe saddayo awo ndoza nga batabusolo ne maama bitabukidde ddala bitabikudde ye taata yeeyongeddeyo mu bibye atandikedde omukyala no nebibeera bizibu I can imagine so mukunde kawaawo ne batwala wala akasomero kaali awo nga bakayita Jugula Kimbo Nnyama Evunzi bakayitanga tondo zange sonyi ne zibakwata kubanga bagendanga bo yo mwana we teyagenda mu kisulo bandekanga banzigalidde wabweru bo ne bagenda kuki ne batwala omwana ku ssomero omwana bamusitulanga ne bamuweeka bebi ne bamutwala ku ssomero kati nze nensigala wabweru nga banzigalidde wabweru nendyoka nyenjera ku kyalo netukuba gogolo obwana bwonna obulaba obuddugalaze emizanyo nazanyo nebaza mukama tebandrepinga nenazanyaga n'abaana balenzi tulinnya emiti netuwalampa obusigale ewa bwona bwokukyalo nembeera nga street kid tebandekeddewo mmere so I had to find my food ku mmere ku kasasiro walinga baba kasasiro kumpi abagaga bwe basulanga ebintu bwetwanoonyanga emmere yaffe so kati bali bagenze nga tugenda tutunulabimere netulya netumala nebakomawo saa 12 ne bakutandikirako anti wenno ddugala okukamala ennaku ezimusaana abanga nga nsula sinaabi ati wali wajja kufayo lwaki tewanaabi so nga ndi akaana akalyawo it's your own business ndira to forwardinze otuuka ddi okumanya nti Yesu gyali oh my goodness that's a long story myaka mingi nnyo nga giyiseewo okikale tuuka okumanya Yesu nga maybe I was about 17 or 18 years awo ntuko kumanya Yesu olwo mutegero olwo nina boyfriend gwenfunye musiraamu kati liwe bangamba nti kano oli bastard bichi ate nga bizina ku street ngobulenzi bugamba abana akawala akalungi so anyway to cut the long story short nimbeera mu relationship gye nanywereramu ey'omuvubuka yali naye yakamala okusoma nga musiraamu so kati awo netubeera mu relationship twagalana dodododo wali omukwano gwange wangambira nagamba namirembe eyo waliyo omusajja wamuyita Kayiwa naye asaba mu spirit nakwata emikono negikankana biki nga nentwalaayo then cut the long story short nantwali wa Pastor Kayiwa bwe yandaba nagamba mwala gwe nakulabye ng'ojja oddukanga ono mukwano gwe akuddukako naye ng'ojja odduka and indeed it was like that bamukwano gwange bwe yaŋŋamba yakulaba mu reality kirooto oba vision or what so kati awo nenjatula obulokozi nenjatula nga nina omusiraamu oyo relationship eyo nenjatula obulokozi awo netambula ne Yesu awo cut the long story short awendokokera nentegeera Yesu nenzija nga ntambula after sometimes nga tubadde n'omwami oyo then he told me nagamba nayo yagaggawala eventually yagaggawala nazimba ennyumba yakalina iwezawo tutumani navuga emmotoka nange nvuga emmotoka ndi mwana muto obulamu bukyukidde ddala olwo tuli bagagga kati natuka nangamba nayo manyi kati bubibiri salawo kimu Yesu ng'omwagadde nnyo muyitiriza
kati ku Yesu n'obugagga salawo ne mugamba nkubulire nsalawo Yesu n'agamba ho ngolo Yesu omutegedde enka munjagala Yesu nayagala Yesu ate nakati nkyamwagala kakati n'agamba nedda kati mukusalawo okwo n'agamba tetusobola kubeera ffembi kubanga nze eddiini yange si kyeŋŋamba ate nina oba oyagala tugende mu muzikiti because kati sente ze nali nonya nzifunye buli kimu ng'akifunye neŋŋamba babawoowe neŋŋamba no nze nina Yesu so agenda kumpoowa teyalina mukazi mulala nti yandaga omukazi teyalina so nensalawo nenfuluma nendekayo byonna nagamba sijja kukwata ku kintu kyona kimu era saakikwatako nali nzaddeyo abaana bange babiri naye olwokuba nali njagala nnyo Yesu nga mpulira n'abaana bange Yesu waali bwe njagala kuki so ne tuvaayo cut the long story short nengenda nebeera Mukyala yansembeza bambi ne Mukyala watandikirawo dda okuweereza ewa Musumba Kayiwa kati olwo bwemala okulokoka ewa Kayiwa oli church goer ndi church goer nvuddeyo wakayiwa batugambe eri omwami eri bayitanga omukindo bakati bayitawo batya bamita Frank asomesa ekigambo olwomutima gwange ngutandisa okuyayana so ne tutandika okugenda wa Frank nga asomesa ekigambo in that okay bwenava mu kusoma nengende okutandika enakawa ntandise nakawa okusoma nasoma edda bakitanga stenography yali secretarial whatever naye nga stenography in particular so kati awo nenkwatagana ne Mukyala Serwadda tulaba mikwano nya kati awo nemanya Pastor Serwadda ng'olwo ali Makerere Redeemed Church so kati awo nenvaayo awo wekyo nga bumanyi nti nsabiddeko wano mu church eno sabiddeko navayo naye nga yo nayo noli church goer natandika kuweereza ministry ngitandikidde ku Victory so kati awo enveewo omusajja oli nenzija nembeera kwa Pastor Frida ne Pastor Serwadda for 6 months after 6 months then I started nefunawo ennyumba mwembeera Sarah onyoze ku lujja lwa Yesu took me like mwaka gumu olunaku lwenaweza emyaka 2 nga nvuddewo omusajja oli olunaku lwe banyanjula so nenyingi bwenfuna omwami wange naye bwenvuve wa mwami oli nenzija mu Victory awo wentandikira okuweereza so obuweereza bwegamba kati tugere ku buweereza natandika nga Asha mu church kubanga bwe nava eri nalina enjala yo ey'okuweereza Katonda so bwe nzija mu church nga buli wamu bwengenda tomala gayingirawo kati ngenda okulaba nga ba Asha si bantu bannya bakayanira okubeera obwa Asha just noga kanjira nkola ate nga tinenga Mukama kyensobola kyengenda okukola Katonda nali njagala nnyo omuntu okutegeka ebintu so nga kantegeka entebe katuwoze toilet nakola ku church toilet eno church we yali awo mu Ndeeba nga tebanagizimba yali wali wabi kubanga enkuba yatonyanga ate tuli muswampe area ibivunyo nezivayo mu church bikimu toilet neze nga njoza toilet n'omutima gwange gwonna nabikola mwangu buli kye nakolangako nga kikola n'omutima gwange bwebagamba ani anayira church nga wendi ani analima nga wendi okulima church kugirongoosa so nembeera mu nenyingira dasoka Asha nze ndowooza ngita promotion ya Mukama ne tuyingira abakyala balinawo ekibiina ky'abakyala Victory Women of the Word kati mu Victory Women of the Word ne bampa okulembera okulidinga abakyala okuyimba nengamba nasaba Mukama nengamba nti mbadde mu busibe naye nga njagala kuweereza buli ekiri mundamu nze kijjeeyo so nali simanyi nti nsobola okuzannya katemba kati mu church omwo netandika okuzannya katemba nga nyimba andi Asha njiye nyimba nayiye nyimba mu bakyala nkulembera abakyala mu kuyimba ndi Asha kati ate mu ba Asha nenyingira mu church choir Victory vocals babatanga ba Victory vocals nakati bakyaliwo nenyingira mu Victory vocals so nembeera nga byonna mbirimu I was so much available in every ministry exactly buli kyanawulira nga nsobola ekya Mukama nga nkikola I was very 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 active mu church naye wawulirako eddoboozi lyonna lyonna erikugamba nti kino kyoteekeddwa okukola ate nze n'okutandika okubuulira enjiri saasabako Mukama nti nno mpa amafuta mbuulire enjiri no nze just buli Mukama buli level gye yantuusangako ye Katonda yennyini nga yampromotinga buli kinatuuka nko nsobola okukikola nga nkikola bulungi ogenda okulaba nga akinyongedde ku ddaala eddala so how did I become a preacher
ekyo kyoyagala okumanya. Okay, kati awo mukuweereza awo omwami azze nfunye omwami ampasizza nkyali mu Victory savaamu ate saakyalako mu kanisa ndala okujjako nga tugenze kuweereza. I was so committed nga tugenze okuweereza oba nga abakyala twabulirana enjiri ey'oku luguudo kwegamba neetoololera mu kyaki era nze neewunya n'abawala abatambula olwaleero n'ava mu kyaki eno n'agenda mweno n'agenda mweno oba n'atuuka kubanga ddala olina n'obuvunaanyizibwa mu kanisa bw'okola ate n'ogamba nti ku Sunday nogeze kukyala mu kyaki ndala n'ogireka nga njereere nga tekisoboka kubeera nga waliwo ekinneetaaza nga nze nina okukikola nga siriiwo ku makya nakeeranga ku kyaki nembeerawo olweggulo nga nsembayo kugamba buli kimu kyonna nga mpulira nsobola okukikola ekya Mukama nga nalina desire y'amaanyi okweereza Katonda so Mukama najja nga mpromotinga actually gundi office endala gyendera bito kugamba yeyokusaba kati mukusaba mubeegayiriza wabeeranga ababeegayizi ba kyaki wabeeranga ababeegayizi mu bavubuka kati bonna ne mbabeeramu nga mbeera mubeegayirizi abavubuka nembeera ne mubeegayirizi abakyaki so kati nga departments almost zonna zonna nzirimu naye nga nzikola effectively kati mu kusaba kuno awo kyentegeera nti awo wewaviiramu that's when I came mu limelight through that ministry of prayer. Okay, kati mfumbiddwa juga tubikatinga short mfumbiddwa omwami wange nikinnumye nnyo kubanga ate omwami wange asumba kyaki ndala ate wano mbadde committed oba ngenda kutandika ntya anyway bwe twatuuka eri twamalayo oba myezi oba mwaka Mukama I think it was just months Mukama ate n'agamba omwami wange just submitting mu Victory so nalika church najja naba nga musumba mu Victory ngali under Pastor Sarada so zinengenda maaso n'okuweereza okwo kati ngero kyakola bonna oba Asha okuyimba kati mufumbiddwa watenzadde ntandise okuzaala abaana ebimu bitandise okubanga bizitowa binnemu okuweyinga kati nga mubavubuka naye nina okusteppinga down mwami wange n'agamba nedda luli tubadde mufumbo banasulanga mu church ku Monday Wednesday ne Friday n'agamba nali ndoza bijja kusigala kyekyo n'agamba nedda kati oli mufumbo tokyabisobola so ekyo nibakinzijjako nekigendanga kinnumye nnyo so mu Victory Vocals okuyimba nga practices era sikyasobola zikola ki okubibalansinga nina amaka nzadde abaana ngera sisobola kati awo nawo nayo stepping up down nesigala nga nsigadde nga just mu bakyala kuba twakungananga once in a week then nubwa Asha kati twa Asha nabo omwami wange nangamba kati atoli mukyala musumba tuula ku ntebe kati ngate nsituka ntuuza abantu nagamba nedda njagala otuule wano nga sitereera that's it nagamba nedda njagala otereere wamu ina kino kinnumanyo buli kyageranga nga kintuulako ekyagwanga wansi nga kinnuma babala bakulabirako nga example ate oba okola birala kati nga nempula naye nga naga ne commitment gye nalina nga I was so much attached to ministry anyway kati awo nengamba ate nga I have to submit to my husband nina okola kyayagala ate nekitegeera nti even raising children is a ministry, marriage is a ministry so Katonda n'abanga anyamba okuba nti netetenkanya kati awo era mbidduka fast forward omwami wange bwe tumala okujja ku Victory after like over 2 years oba sometime then the Lord spoke to him olwonze nkyali mubiri nkola abiri Asha ndi nsigaza abakyala nowa ushering Mukama namugamba kati nkwise vaayo mu ministry va mu church you are going to the body of Christ I'm sending you to the body of Christ so Catholic church based ekyo no kyatawanya abantu bangi nnyo but olwaleero God has proved to them that my husband was right kubanga netudda mu eyo kati ate nga nze mugoberera kubanga nagamba nja kuleka byonna gy'onoogendanga gye nagendanga era nga kyolina okukola nga kyenina okukola so nensigala olwo neyongedde okula mu kigambo ngenda mpuulira naye nga followers omwami wange olwo tetuli church based tuli awo tuyingidde mu apostolic awo tisenga tuyingidde mu apostolic so netutandika mandate Mukama gye yatuwa to take the church back to the Bible truth tangende kanisa ekono ku kigambo kya Katonda tusomese ekigambo abakyala bakyala tudde ku musingi nga bwensinkana abakyala mbazza ku musingi abavubuka mbazza ku musingi ya church njiza ku musingi tutuddeyo tusome ekigambo tutambule ng'ekigambo bwe kitugamba wadde amagezi mangi nnyo philosophies nyingi naye tuddeyo tukole ki tambule ng'ekigambo bwe kitugamba so nengenda maaso nga nsomese kigwe ntyo wenfunye opportunity biki
At one time mchala Senyonga mkwano gwange Eva Senyonga ba Top Radio kati lumu nangamba naye Sarah jangu ko kunkwe ku program kumacha jangu tuweyo ko lunaku lumu otulidingeko mu kusaba babiranga n'okusaba nga tutandika 5 to 6 obululu otya olunga kugambi sawulira bana liche nyingira musikitegeera ninalaba opportunity kwanga bwe naga nti nyagala nnyo okuweereza ebyalero bikyuse nti omuntu bamugamba nti netutwala ku TV oba awulira okitya naye lulize nagendangayo nga ngwayo bugwi nga I don't know because I was not looking for fame okitegeera that is the thing wali oweereza nali mpeereza purely kuweereza so nga buli opportunity gyenfuna ngenda kuweereza nga sisuubira nti bagenda kumpa sente sisuubira nti bagenda kumpa love offering naye nga mpeereza Katonda because njagala Mukama banga olwaleero ministry buyogera ku ministry abantu bafunamu ebintu ebirala nefe pastor waffe yali yatukuza mu church nti mu ministry tebajjaamu bateekamu buteesi tojja mu ministry oteekamu buteesi so kati ng'ekyo nze kyankulira mugera simanyi nti omuntu ayinza okuba nti ajja kufunayo sente ng'amaze okubuulira oba ajja kukola nga sibimanyi and I thank God nti wate bwe yankuza kyanyamba nnyo kubanga kati olaba eno mu kibuga ky'Ebombo nti ekibbo kijja kirimu 15,000 kati tugeze tulinya level kama ageza tulinyisa naye we yatwajjira singa twali tulina nga tulowooza nti sente exactly ministry yadi tulemete twandi tusana wano we tuli naye twajjenera nga tumanyi nti ministry mutugo oteekamu ate nenebaza Katonda olw'omwami wange nti naye attitude gye yayina mentality gye yayina nti mu ministry nteekamu buteesi so kati nga ffe tumanyi mu ministry erina kukola ki kuteekamu buteesi toyina kubeera ng'ojjamu kati nkyasenyoga bwe yangamba nga noonya nnyo Katonda naye nga munoonya lwakuba mwagala nga simunoonya nti Mukama mpa amafuta Mukama nfuula ow'amaanyi Mukama ntwale mu mawanga because I loved him ngagamba Mukama njagala kumanya ntambule naawe ng'ekingoba eggulu lye lyanzija mu nnyumba eri eyakalina banga bambulira nti eriyo eggulu ate abagenda mu ggulu baba batuukirivu kati nteteeswa akoma okukimu ekkanisa teriko bbala wadde olufunyiro kati ekyo kyali kyanzijula nga nakinywa so nga ngezaako kyensobola okutereeza obulamu bwange. Of course no man is perfect before God naye nga ngezaako nga ngamba Mukama ebirala byonna Mukama ebyenzi byonna twala naye azilonga zitondese kwegamba nga ggulu so kati nga mbuulira enjiri ggulu nakati olwaleero nkyabuulira ggulu nkyabuulira butukuvu na butuukirivu nga mmanyi nti awataliwo tewali wasobola kulaba Katonda ate nga nze njagala nnyo Katonda so kakati nkyasenyo nga bwe yampayo programu little did I know tibiri nanonyanga Mukama nengenda ku lusozi eyo nensulanga naye nga ngenze kunoonya Katonda nze nga sigeze kunoonya bugagga sigeze sanoonya newuunya ero naye nebaza nnyo Katonda olwa pasasera dda banga bwati bwe yankuza that's how he brought me up nti ministry nakulangira bamu bulala nnyo nti it was purely serving God sikunoonya mu kirala so kati awo genda ku radio nasaba ko first week Mama Eva yampise jukira eri nali mu ministry yokwegayirira mu bavubuka ba Asha ate rokusatu nasulanga wonga zuzonga omuntu asaba ku bibye naye nga nze abantu be bakaku form nenkeso budde nga nsaba nga sisirika ate nga obulamu buzibu nnyo naye nga oluyingira nti nazze kusaba netugaba n'ekigambo ne tutandika okusaba naye nga bumanyi saa 9 awo 9:10 otulo tumuba abantu naye nga nze nsula nkeesa nga nsaba. Little did I know that God was training me to lead the nation into prayer. So kati yawo Eva nangamba jangu osabeeko kati we nagenda ku radio first week nensaba ne bamukubira amasomero nga nsabisa ku radio program ese 11 okusaba sabisa n'abantu kwabirangako program ku radio sabirayo omu naye bwe natuka ku radio nempulira eddoboozi nga lingamba nti sikuyise kusabirayo omu naye nkuyise to speak out the truth. I'm giving you platform to teach my people. Actually ngamba kusomesa abantu obasomesa ekigambo n'okusomesa amazima so kati program nemba ngaze bwe naberangako first time I was leading people in prayer then netugaba n'ekigambo nebanga program ya kigambo nakusaba kigambo nakusaba kati first week even nagamba
abantu bangambye nti no bannange it was powerful nga wasabisiza bulungi jangu ne wiiki eyokubiri nga tekuwa challenge mbokera ku macha oba nga sikifa nga nkikola n'omutima gwange kubanga yes I was serving God kubanga nakeranga imagine obanga olina program saa 11 kitegeeza oveeka saawa 10 kubanga twabeeranga kuregayaza ku mailo 8 kakati awo ng'okugenda ku radio akumacha saa 11 tewaba jamu 10 kitundu navanga ekasawa nazukanga sawa 10 ne simbula 10-15 so okusobola okugenda okubanga ntuuka ku radio so saa 11 okubanga nkwata obudde kati tekyammenyanga ate bwe nakomanga saa 12 nga tani abaana nino batwala ku ssomero so nga tekategesi baana nenvuga abaana ne batwala ku ssomero but nga sikiwulira mu buzibu bwonna kati first week nagamba bana ne second week nsendi nagamba banange nedda kati omwezi gwonna esegeza wali okumanyi nti ogenzeeyo nga it's not permanent. Yes, it was not permanent. Yali ampise 1 week kati then nagamba kati n'omwezi gutwale bwekyava munagamba nedda kati program kati ugikulekere obeere nga ogibeerako era nagibeerako for like 13 years kati jjukira tetuli mu church tuvudde mu church tuyingidde mu apostolic so my main major platform was radio kati batukyali awo nga tunakagendayo emirizo 2 wasase nnyo nga naye naayita omwami wange nagamba naye ne lancha mbadde njagala mukole ki njibawe so ne tutandika nga machanzi mbeerayo lunch hour ng'omwami wange abeerayo oba bw'atabeera mu ggwanga nga nze njibeerako so nga mbeera ku macha ne ku lunch hour ne tusomesa kubanga mukama yali atutubye kusomesa kigambo to take the church back to the foundation oba to the Bible truth. Eyo transition gye mwabeera nayo okuva okugenda to build the church to say the Bible truth. Toyina challenges ze wa meeting? Of course challenges zabeera olw'ensonga first of all abantu bali tebawuliranga ku nature of ministry nti toyina church toli church based ngekyo kyatawanya nnyo obwongo bw'abantu gabagamba no tekiriiyo omuntu osobola okubeera nga tolina kanisa era wakiri obeera n'ekkanisa neffe mukama yatugamba omanyi abantu balowoleza katonda balowooza katonda we can put God in our small head bwati nti katonda God is God, he's a creator so olukola ekintu kyonna and he does new things so kati yali akoze ekintu ekipya so challenges zetwasooka okusanga abantu nga abamu nga baturesistinga naye ate churches nyingi nnyo zaatugulirwawo because they were not threatened of us olw'ensonga tetwalina church so nga bwe tugenda mu kibiina omusumba abeera confident tagenda kutwala bantu bange okiraba mwalimu ng'eyo issues batwala abantu baabwe then ne wagolokokawo abaali balina endowooza zaabwe omuntu omuganda kulowooza nga bw'ayagala nyotandika ogamba nti kati oyo Bunjo baagala tukola mu church bamaze okubeera nti bakosa radio batukuŋŋaanyemu batukole mu church but that was not our intention era tetwakigoberera so challenge endala the kind of message mukama gye yali atuwadde obanza gye yali ampadde okuyangamba genda nga nkutumye nga Yokaana Omubatiza lekanira mu ddungu nti mulongoose amakubo ga Mukama omubi aleke ekkubo lye n'atali mutuukirivu aleke ebirowoozo bye bibi so it was about holiness and righteousness yo challenge naddala nze zantomera n'omwami wange anaayogerezza ezamutomera naye nze zantomera nnyo batandika ogamba enjiri gyabuulira egenda kubaavuwaza egenda bassa obwavu enjiri ey'obutuukirivu tereeta ssente there was a lot of rejection kubanga Katonda yantumanga and I could speak out boldly ebigambo byowulira nti how can she say ayinza ty okwogera bwotyo natandika ogamba she's judgmental banga yayogedde ku bibi by'abantu naye Mukama yankozesanga okwogera ku bibi ebyali bibikiddwako kati olwo muweereza ku lunch time ne ku macha then to the entire body of Christ mutukadde transitioning okuvaawo a bomb after like we did that for 13 years actually tried church based for about 13 years so time etuuka Mukama n'akiteeka ku mwami wange okuba nti netusabe ministry ettabirewe kuba mwami wange alina ekirooto okuba nga ayagala nnyo okuyamba abantu community ayagala okuyamba abantu abateesobola kati hospitality mu bantu kati tetulina ttaka naye nga twagala Mukama atuwe ettaka ery'obuweereza kati abaana baali bakyali bateera nga tetulina church muwala waffe omu kati now she's studying medicine akola medicine ali mu 4th year by then she was
6 years nagamba dadi abaana bana yalaba taata we nga muvuga mu motoka nagamba naye bana abaana enkuba etonye n'ebitabo bitobye lwaki bo bali bwatyo dadi we namugamba nti bakuba tebyesobola nagamba dadi wenakula onozimba essomero ozimba essomero abaana bano bagende mubangere nti ko dadi we ntiyo namugamba nate eddwaliro njagala ozimba eddwaliro zengenda kubeera dokita bwe naakula so kati kirooto ekyo kiyingira mu mutima gw'omwami wange tutandika okutusabira nga twagala a place where we can take a somero. God used this little girl 6 years naye nga naturally munda muffe tuli bantu abaagala abantu ate both of us tuli bantu abayamba abantu ate twagala abantu ate twagaliza kati buli omu gift mukama yagimuwa nituba nga twesanga nga that's our life so kati awo kati bwe tuba tusaba mukama nabeerawo omwami omutwale tulina bible school omwami yona actually yakubira nze nagamba apostle nina mbawe miliyoni 2 oba mbawe ettaka ne mugamba tuwemu ettaka naweyingamu negamba miliyoni 2 what's miliyoni 2 zijja kuzirya zigwewo because he wanted to bless us and like ne mugamba neda tuwemu ettaka nagamba okay kati omwami wange yakomo ne mugamba so and so yangambye nti tuwe miliyoni 2 oba tuwe ettaka kati before that kiseera kyatuuka mukama n'atugamba okuwaayo ennyumba yaffe as a seed for the project he was going to do for us. Tufunye ebirooto ebyo twagala tuzimbe essomero twagala tuzimbe eddwaliro. We are not thinking about church naye nga twagala essomero eddwaliro okuyamba omuntu ateesobola so nga kiri munda muffe ate omwana aze nakikonfaminga kuba twali tuyamba abantu ku level yaffe gye twali tusobola kati omwana bwakiteekamu so nekikombera confirmed mu mutima gw'omwami wange nekibeera confirmed mu mutima gwange kati tusaba mukama twagala tuyamba abantu biki so mukama yogera nange twali mu conference nagamba mumpe ennyumba for the project eyo gye mwagala mbakolere. Tewagamba oba si Katonda? Kubanga nali nyonya nnyo Katonda, nali nnonya nnyo Mukama. Kale ndi muntu abeera nnyo ne Mukama. So nga nsobola okwawula eddoboozi lya Katonda n'erya Sitaani. Watuuka ogamba omwami nti Katonda kati olwamala okungamba kuba baali ba fundraising for the conference nga bagamba nti sente abeeyama kati nengamba ne tukoye n'obwavu nga si bwavu bubindi bweganja naye okwetaaga nga we are in luck tufuna hand to mouth ngamba naye embeera tukikoye kati nga nagamba omwami nga bweyagamba ne tugende baba tusabire nengamba ne toyinza kugenda muntu kusabira wa musajja Katonda akusabire nga tulina kyotutte wateekwa okubaawo kyetukola kitulina okuba kyetuwaayo nawe tosobola kirowooza nti nyinza okuwaayo ennyumba yange gye nnina yokayoka property emu bwenti so kati bwe baali bagamba okuwaayo mu conference bwe nasituuka nti ompeeyo sente netubula eddoboozi nga lingamba nti nedda mumpe ennyumba yammwe mugimpe olwa project gyengenda obazimbira kati bwe nawulira eddoboozi nengamba mukyala Saroda kubanga twali ku Victory mu Ndeeba ne mugamba nawulira eddoboozi nga lingamba nti nno mpulidde eddoboozi nga lingamba nti tuweeyo ennyumba. Frida naseka because we are so close tusaagasaaga mu bintu bingi then maybe she thought I was joking naye nga amanyi nti ngaba nnyo ngaba naturally ngaba ate n'omwami wange agaba ekyo kineewuunyisa nti ayinza okukoma nga dining nagigabye nagamba dining ero ne mugamba munaye Mukama yaŋŋambye ekigabye kati goyinza okuddeka nga ekitanda yakigabye nogamba tekitanda nti Mukama yaŋŋambye so ffenna twali that's our lives the same character. It's a gift nze ngiyita na gift Mukama yatuwa ekirabo ekyokugaba so kakati omwami omunnyonnyola ennyumba kati mugasanga akawungezi yalina abaana nga mugamba kati no first and your build nagamba ate kiki ne mugamba first and your build kino kyengenda okugamba kinene nagamba aleka kuntiisatiisa nawe ne mugamba nkubuulidde you first and your build Mukama ngambe tuweeyo ennyumba yaffe nagamba tukiki ti Mukama ngambe tuweeyo ennyumba nti tugiweewa tujiwe mu ministry kubanga te Mukama yangamba temukiteeka mu ministry yammwe mujiwe mu ministry ndala ne mugamba ngambe tujiwe mu ministry bweti ne bweti teyanzira mu kigambo n'ekyo twali mu kkubo nga twali tuva ku Shanghai
tudda kurega yaze Lutete gye twali mu nnyumba eyo yennyini mwe twali tusula ate ennyumba twali tugimaze bulungi tugitaddeko ekikomera tutaddemu amataala ng'erabika bulungi tawe zino zo tumaze oziteekamu nga tweyagala era ng'omwami wange amanyi okugamba olweggulo nga bwe tudde tutula mu compound okulya emmere n'agamba nze kambuulire wano enjiri Mukama ne wakola ki kasa nina akayumba kange nina famire yange wakiri tuli mu comfortable zone kumbe Mukama ayagala kutwongerayo teyannyaga naye ngamba omwoyo mutukuvu nze enkozi obwange ogusigadde gugwo basi sometimes Katonda agenda nayogera nawe ekigambo ate noyagala okola omulimu gw'omwoyo mutukuvu omuntu kintu ekyo kibi nnyo kubanga bw'okonvinsinga omuntu challenges zibaayo and indeed we faced a lot of challenges naye olwokuba ffembi twawulira we could go through it yandi tusenagamba nti kalwaba gwe wanzisaawulira nakuwulira naye omwoyo mutukuvu gwoba okikola kati kwolwo nasula wansi nagamba omwoyo mutukuvu gwoba okikola if it is you leka tuleme kumisinga ddoboozi lino so enkeera ku makya nali nze ngenda kubuulira walala nga naye agenda kubuulira walala n'abaana kati omwana omu namugamba mutabani waffe kati nawo yamala university ali mu ministry naye akola bamwita Jojo ali mu ministry kati n'agamba mudadi nalose kirooto nga omuntu agamba you move out of this house is not yours omwana kiki alosa omwana by then ndoza alinga mu P4 that's about 10 years oba omwana 11 about bweyakirooto bwe kityo nti Mukama manya nti nalose kirooto we are moving out of this house omwana wange yalina ku luguudo ng'avuga agenda okubuulira nasooka parking emotoka wansi n'akuba omulanga nagamba Mukama wanzija mu church gye natandike najja nankumbi nengenda mundeba nedooza nti nno nfunye ekifu kantuulawo ate nawo nonzija unonteeka mu buweereza obutaliiko kati ate n'ennyumba ogitutte Mukama ngendera eddala ate ekyo kyatabula abantu ne bagamba olaba ne church bwatyo bwe yagamba mbu ne church agikoze eki agivuddemu akati wuyo asirwalidde eddala n'ennyumba yiyo kati it was a Sunday it happened nti ate nalija agenda kubuulirayo gye twali tulina okugaba ennyumba so yatuukayo yakaba bukabi maziga nabagamba Mukama ngambe yatugamba ennyumba yaffe tugibawe mu ministry mugiteeke mu ministry mu kuzimba kati nankubya simu kusanga munana nangamba ennyumba maze ogiwaayo olwamala okugamba bwatyo nembula eddoboozi nga liŋŋamba nti kati bwe mutafuluma nnyumba eno ba court brokers begulu bagenda obbafulumya kubanga it's no longer your property si yammwe property yagabiddwa it belongs to God tetulina sente zetutereseewo tetumanyi gye tulaga but nawulirira ddala so bwe naddayo eka neŋŋamba abaana bannange mutandika okupakinga eddoboozi ne liŋŋamba temukwata wadde ku kintu kyonna buli kintu ekiri mu nnyumba muno temukikola ki byonna obuliri fridge ekitanda blanket biki byonna mukwate mungoye zammwe zokka nimbagamba ate Mukama agambe tetubikwatako abantu balowooza nti tuligudde eddalo bazadde b'omwami wange baakuba omulanga ne bakaaba abantu bagamba nedda you can't kuba ennyumba yali nene ddala a big house nga nnungi ddala kugamba gye twandibadde nti nga yeeyagaza nogamba ye tugizimbe mangu ddala obulungi bwa Mukama olaba buli kimu nga mulimu bannange nitugamba banaye abantu bakaba tebatandika ogamba batuloze netugamba bannange Mukama bw'asaba omutwalo yabeera Katonda bw'asaba ennyumba oyo si Katonda negamba ababaloze bulozi biki anyway ffe twavaamu cut long story short Mukama n'atukolera ekyamagerawo ne tugenda tufuna ennyumba gye tupanze mutandika okupangisa tubadde tetupangisa ne tuyingira mu kupangisa ng'ennyumba tugisatula mu $8 buli mwezi Mukama yateekateeka bombo agiteekateeka actually tetunalina kumufuna kati akaseera kaba kayita waawo ne tufuna land omuntu n'atuwa 5 acres yazituwa bubi zino kwatuka tuli ku 5 acres n'atuwa 5 acres kati olwo ne tutandika n'okusaba Mukama akyalwawo ennyumba okutuddiza ennyumba it took 13 years ne bagamba da singa yali Katonda nga ye yabagamba bagabe ennyumba singa balina gye babeera ne batandika n'otuwako reference olaba kati babunjo beegabyagabya ennyumba kati benjeera bwenjeezi neza abantu bansobera bannanga abantu bansobera twali tetwenjeera ennaggulu gye twasula ng'ennyumba tugisasula mu $8 nga tusula mu kifo kirungi ddala kati nga lwaki simanyi abantu kibaluma nnyo ne batandika okwogera ne bayogera banaye twawulira ebigambo
ne bawulira kale beegabye ennyumba era babaloze babakutte obwongo bakoze eki nga Katonda 13 years down the road twasula enaggulu ne tuvaayo ne tugenda enaalya ne tuvaayo ne tusulako ekira Katonda mu apartment. Then olwaleero if you see our house nawo n'omulala afuna amaanyi agagaba eyiye compared to that. Ate Mukama n'akikola ku luguudo lwennyini kwe twali tusula ennyumba eno bw'okyamira bw'oti lugguka eno sayidi eno kati this ate Mukama n'atuwa poloti n'atuwa ettaka ku nyumba just nearby nga era abaali bamanyi eri abaga nti anti oyo omulokole yali wapasita yagaba ennyumba kati bagamba ogenda oli ku nyumba eringa Titanic bagiyita Titanic ababagita hotel eri ku hafaneeka. It's a very beautiful house. Kwegamba atulaba ku Star TV y'Eggwanga tukyalina Mami Sarah Bunjo nga tunyonnyola okuyitibwako emitendera gyonna gye baayitanga Katonda abayita ayogera nabo nga bakkiriza nga tebagaana. So naawe Katonda wayogera gy'oli bambi togaana kkiriza bambi ate obwapooso kati awo so ebyo bitegedde kati mbulidde enjiri ntambudde mu machachi ntambudde all over Uganda ntambudde amakanisa kati olwo tutandise ogenda ebweru Mukama tugulidde utandise kanisa ebweru kanisa gye twatandika mu America poso yagigulawo ku Sunday nandekayo yagigulawo ku Sunday as he launched it on Sunday then ku Monday na flying back nakoma weka nenjiberamu emyezi 3. It was not easy kanisa y'okumawanga si nyangu naye nenjiberamu neyimirira so netutandika bwotyo kati nga abantu ne batandika okumpita omutume eby'obutume simbanya omutume enjiri gy'obulya yakitume ebintu nga ngenda mu kifo n'ensanga ekyaki nga babadde girabo n'ensimba ekigambo ekanisa neddamu neyetambula nagenda neyo message gye bampata I've sent you like John the Baptist to declare that prepare ye the way of the Lord. So nze kyenatwalanga ye message gyembulya nga tentawa nga ne bwensoma Bayibuli byefuna byebyo banaye mudde ku musingi mudde mu makubo agedda mwenenye mutambule mu butukuvu musonyiwagane enjiri nga bwekyo bikola ki. So nga bwe ngenda wantu nenkola ba seminar ya mwezi oba ya weeks nga ddala bagamba but this was an apostle kubanga ngoleka abantu bakyuse abantu bakomyewo eri Mukama. That's then along the way kutandika ne Abigail ministry eyo tulijjogerako olulala obuweereza bw'abakyala ba Abigail era nga mukyala muzza ku musingi ngamba nti omukazi bwe otambulidde ku kigambo kya Katonda tosobola kulemererwa bufumbo tekisoboka abaana tebasobola kukulema kukuza ng'otambulidde ku musingi gwa Bayibuli. So mwaka tuba tuli mu Divine Encounters twalisokola Divine Encounters Christian Life Apostle Mitala najja naawe bunnabi naawe ekigambo nampitayo n'agamba olwaleero nkuseeko amafuta Mukama akukakasizza mu buweereza obw'ekitume akukakasizza ng'omutume kiri kye bali nze nga sibifana nga titles sizifana nga wegwentiza I was still serving God with that nga sinonya title baba mpite past baba mpitani era nze nga neyanjulanga mukyala Bunjo nga mbanya gangize Sarah Bunjo you know nga sigamba nti omutume Sarah Bunjo no nga neyanjula nti Sarah Bunjo bas ate nkubuulire sagendako na Bible school Bible school gye nagendamu yalinze n'omwoyo mutukuvu time yatuuka neŋŋamba omwoyo mutukuvu ntwala mu ssomero nsomese. So I started to read the Bible with the Holy Spirit. Naye mwami wange yo theologian era tuna ne Bible school kati ye nga yeewuunya engeri gye interpretinga mu Bible. So kati Apostle Mitala n'anfukako amafuta n'agamba nti nkinze mu buweereza obw'ekitume kubanga ogenda kubeera mutume w'amawanga. That's how it started. I became an apostle nga simanyi but by the will of God and by Katonda. So being an apostle. Yes, era ndi mu apostolic omwo birala byonna nze bwopinga nga sibitegera naye nze manyi ekyo kye message egyo yamba nebirala sibitegeera nkugabinga bya titles sibimanyi naye nze kati Apostle Mitala najja n'anfukako amafuta olwedde omwami wange yali ye yaŋŋamba nti naye kati omanyi nkulaba gift kuliko office gy'okoleramu you are operating in the apostolic office. So kati na Apostle Apostle Mitala then he confirmed me, he prayed for me, then ne bansabira ne ba ushering into the apostolic. That's when I became an apostle. Naye nga nali eri nga ngina emirimu gyenkola gyaki giri apostolic egyo gya buli kuzza njiri ku tereza kanisa ku misingi
ministry that is it. Mami akagambo akasembayo eri abantu abatulaba abali mu kutawaana mu kuyitibwa kwabo abagala okumanya okuyitibwa obulungi oluusi abaserera ne bakuvaako nga balaba challenges ng'ezo Katonda agambye okole bw'oti n'alaba nga tekituuka for 13 years n'ayagala abiveeko yogerako eri abantu be batyo. Yes, I think abantu abatawaana mu ministry ekisinga tutawaanya nti ffe tuba ne preconceived ideas, tuba n'ebirowoozo byaffe bye twagala tubeere, olina kyoyagala obina ate ne Katonda ng'akwagaza kirala. Naye nze mba ndowooza nti nandibadde omuntu yenna muweereza amagezi nti gwe weereza kuba Katonda atujja mu kitiibwa nga tudda mu kitiibwa, ne tuva mu maanyi nga tudda mu maanyi. Kyolina okutegeera nti you are not a copycat, tolina gw'ofaanagana. Kati nze bwe bampita mu apostolic saabulira nga mwami wange bw'abuulira, saakola mwami wange byakola. Tolina gw'ofaanagana, gwe Katonda yakukola ng'oli unique, era ate Katonda alina purpose eri obulamu bwo. Kati all Katonda kyatwagaza is to say yes to the calling. Tandika n'ekyo ekitono kubanga ebifaananyi bino bye tukuba munda mu ffe bajja nkole ntya bye bituleetera okutabuka mu bwongo bwaffe. Naye gwe Katonda kyakuteereddewo, walk with God one day at a time. Tewali akolese ate tewaliwo gwogoba. You walk your journey. Totunulira nti ate bananga abantu batulese nga balina bananga amafuta mukama mpa amafuta mbere kino. Go just put yourself, be available. Bw'onobeera available and you make yourself ready for God to fill you. Mukama jagenda kwongerako ng'akukuza. Katonda yatukuza, yatuwa ebirabo, yatukuza ate yatuleetera yatuuse ebiro n'ebiseera n'atuyingiza mu callings zaffe. All he wants us to do is just to surrender and say yes. Here I am. Availability. Okubanga woli. Nga bwe kugambye nviridde ddala emabega nti nabeerangawo. Ani anayoza toilet nga wendi. Ani anayaniza abagenyi nga wendi. Byo byatuuka mu kugaba. Bannange twetaaga sente nga wendi. Ani aleeta nga wendi. Kwegamba everything buli kanalina nga nkawaayo eri Mukama. Nga naye alaba exactly. Kati najja nga nkuza nze ngamba nti tewandifudde nnyo kufa yo kusaba Mukama kufuula gwe kyoyagala kyoba kyolowooza obeere ti nfuula omukazi ow'amaanyi. Nze saamanyako nti ndi w'amaanyi, abantu bwe baŋŋambaga nti ndi w'amaanyi. Actually nze nga simanyi nti ndi w'amaanyi, era nga nakati sikimanyi nti ndi w'amaanyi. Okitegeera kubanga nkola ki Katonda kyakola ki. So bwe neggulawo bwe nti Katonda ngajjuza, bwe neggulawo bwe nti Katonda ngajjuza, bwe neggulawo bwe nti Katonda ngajjuza. Bantu bangi nnyo Mukama atuyiseeko kubanga olina gwe ky'olowooleza Katonda okubeera. Mukama leka mbeere nga Apostle Sarah. You can't be like me. Much as I could not be like my husband. Sasa Mukama leka nfuule ng'omwana wange. Oba kambeere nga TD Jakes, oba kambeere nga ani. Be you yourself. Nagambaga Mukama, everything that you put in me, please nterawo opportunity kiveeyo. So kati Katonda n'atandika okugenda ng'ajjayo. And even more are still coming out. Je twegattako olulala nga twogera ku buweereza bwa Abigail. Tweyanziza nnyo. Nange nsanyuse nnyo kunconsideringa okwagala okuwulira obulamu bwange. Thank you so much. You're welcome. Atulaba ku Star TV emyenye eggwanga no yatulaba ku kuyitibwa online. Webali nnyo okubanga owedda olina fensi gadde nga nze Anyango Hilda Mbabaali. Katonda takumira mpeera akukumira.